Mkulu Nasser, ninayo mu ku bantu abali mu community ya fya TikTok aina kibuzo kya buza. Naagamba nti njawulo kyeri wakati w'omutwalo ne basa ya taata. Technically gw'oli mwogezi wa Mikolo, omuku bali specialized college ekintu ekyo, ne ngamba nja kufuna yo omuntu mbuuzo oyo omuntu asobola okukinnyonnyola. Luckily enough tuli ku Mukolo fenna, tulinamu akadde okusobola okuwayamu. So mbadde nsaba abantu bafe obannyonnyole, bamanye enjawulo eriwo. Kati ebasa ya taata yandibadde ya sente okwanguyirwa amangu. Naye ky'omutwalo kye kisinga obugazi. Omutwalo kye kintu eky'omuwendo ekiwasa omukyala. Kati okuva edda nedda wabaddengawo ebintu eby'enjawulo. Abatusooka batugamba nti mu masaza buli saza lyawangayo omutwalo okusinziira. Kati nga w'olaba Kyaddondo baasabanga gwa nsimbi. Wantuli Bulemezi nga basaba gwa nswa. N'ebitundu ebirala okusinziira ku kye balina nga bo. Naye gwe muwendo oguwasa omukyala. Kati engeri ensi gy'ezze nga ekyuka. Oli asoogamba nze njagala firiji gwe mutwalo. Omulala najja n'agamba nze njagala katugambe ente. Kubanga era waliwo abamu abajja okugamba nti wano mu Buganda ebisolo tebyabeeranga kintu kye batwala ku buko. Byonna ngojeko biri bye tumanyi tebigenda ng'embizi, endiga. Yes, embizi teyina wegendera ku buko. Naye waliwo na bino nga ente n'embuzi. Batugamba nabyo bizerwa kuba nti abantu bakoze ki? Bewasizaamu intermarriages. Kati okuddayo ku mutwalo, kye kintu taata kyasaba nga kya muwendo. Taata asobola okusaba essente ensimbi era ekigwitisa omutwalo nti olw'okuba mu kaseera ako omutwalo ye yali kaneole oluzungambe denomination esinga obunene nti mutwalo kyevula abakitwalirawo. Kati bwaba asabye gwa nsimbi bw'oguteeka mu bbaasa olw'oba ogumuwadde. Naye era n'ebigambo ebyogererwako birala nti nkuwadde omutwalo guno nga nsaba onzaalo oba ompe muwalawo. Ontegedde bulungi? Kati ene bbaasa ejjira mu kasiimu nga bulaba bino ebirala bibawaayo kasiimu. Kati abamu oluusi bakikola bwe bati nti taata yasabye miliyoni bbiri eza ssente. Kati ate nina okuba ne bbaasa ya taata. Ekyo nakyo kibuuzo. Ebiseera ebisinga abagole babeera n'ebintu bingi ebirina okutunuulirwa kuba yakusaba miliyoni bbiri n'ate nga oguze ebintu lukalaba ya nnamba. Kati olina okukola bano abalala bakolere bbaasa ezaabwe kuba ebiseera ebisinga katugamba ebbaasa enkulu ziba nnya. Ebbaasa esooka ye ya taata, ey'okubiri ye ya maama, ey'okusatu ye ya ssenga, endala ye y'omuko. Wadde sinkakafu kumanya histori waazo waawe ziva ne kakyaka kata nti buli w'onoogenda naddala ya ssenga ala ate ye eyina bingi. Kati nga ya ssenga mirundi mingi nnyo nga bantu batukubira omuko yaweddemu ne batukubira ne batugamba senga temwatu tebbaasa era wadde tokimbuzza naye kimanyi abantu bwe bajja kibuuza. Aboogezi tubeewaza nnyo okwata amabaasa mu ngalo naddala aga amakulu ana ng'oggyeko omutwalo guli gwe tulabye kati gano amakulu ana ogayina. Ebbaasa ezo ng'omwogezi yenna mwadivayizinga n'akwata ebbaasa n'azikwasa omu ku abo ab'enkizo eri omuko nga bestimaani oba mwanyina omulungi kubanga mufa aboogezi mulimu abaluvu ababba ebbaasa ezo era tulabyemu abamusiba wa bukodyo naye baalinga babikola ng'akwata ebbaasa mulimu akakadde kamu n'ajjamu ataano n'alekamu ataano kuba kimanyi gwe Daffy togenda kera kumakya kubuuza maama wa mugole sorry mukyala wo tagenda kubuuza nti akakadde ke bakuteeramu akafuna. Okitegedde? N'azitoolako n'azzaawo. Abalala babawa enkalu. Era bye byosanga ne muzababuuza nga mulimu nkalu. Ng'obuzibuli kuboogeza abamu baluvu. Abalala ng'oggyeko okubawa enkalu babawa ebbaasa nga bazikyusiza. Kati ebyo biri bya mirundi ebiri. Kati ate ekirala ekikutaasa gw'omwogeza omuntu mulamu. Lwaki olina okuziwa bali? Bano abantu baffe abamu batuuka ekiseera nga baweddemu abako. Kati n'agamba maama wa
Kati abogezi bano atuka ekiseera nga yazze ku mukolo nenga ono omugole gwakolera aweddemu nenga yagamba mukyala we mukwano mama ngenda muwa yakakadde kamu tata muweyo kamu kitundu omukomo teremu emitwala ataano kati atuka ekiseera nga biganye mama namuteramu emitwala ameka tata namuteramu emitwala 10 nga tebikwatagana nga bwe bali babibaze kati omanyi kyakola amugamba nti omwogezi ye yazibye olabo bera mu dilemma yo kati okubye wala kubogezi bonna abo nga bo balaba we wale nnyo kubera ne bus ezo nga zimu ka studio siku zitya na echi kikuyambe gwe okwetaasa obo butakemebwa buboli muyayi mu mbera zombi kacheche chiri ku mabasa era awe gajiramu nga bwe tugalabye ana e bus nya atete waliwo ne bus endala eyo kwebaza ekijjulo wasenga eh watugenze nyo speed ah no chiri okay tuli kumulamwa tuli mukunyiga kati yandi badenga tip ku simplifying ebintu ne bidda mu mbere ya modernity nti bwe tumala okulya basenga abasinga abali ku nnono balete ekibbo na kiteeka one etajja kugamba nti teeka mu kati ono omugole olw'okuba olusitu tuteke kaye basi ndala ne mubera mu wano omukona ko bukonyi na sulamu okwebaza senga senga ofumbye bulungi tweyanzege era nafa abetolodda otuli baddembo okwongeramu nalo kuba nti ku mukolo twagala nnyo tutya nnyo kuwayo sente mu bulambu lukufuye chovola be basa ekijjulo eyo naye nga na Yesu waza wasenga asobola okusigalawo tumugamba katinga fabogezi tujja tupakuka senga yakuwa ogendoze yo omukebweru bamulinze ngalemedde wali awo nekiboche kati gwo kubera safe bera mune basa ya senga wadaba mutibabiyagala bwabata chikoze okiyiseko bwaba chikoze chekisinga obulunje omwebaze mu mbera yekyo era jibaite basa eyo kwebaza ekijjulo kati era mu mabasa ago mubera mu bintu bingi waliwe basa zino zetugaba ebyo ebintu ebisinga sibya nnono tebina nyowe biva ne tubikozesa olw'okwagala okunyumirwa omukolo kati olusi emabega kawo twazikozesanga mu kutanga oyina ky'okoze ebaga mutuuseleti twagala emitwalo abiri ng'oyina ebasa zo wan ziri mu 10-10 n'okola ki kati olusi tebikyaliwo okuba emikolo gy'ennaku zino gyakwanguyiriza bantu babazze banyumirwa omukolo gwabwe kati ogwo oyo omuntu alina ezibasa feze tuyite za change nawo waliwo ebizibu bingi nkimanyi oyina b'omanyi nga bali babawaddeko amabaasa nga makalu kakati era namagezi nti bwabagaba ebaasa ezo mulina okuba okwebereramu Dafi tuli wano omugole omusajja yoli wali moze kyakola nga gamba omwogezi nti era amwawo seteeka mu 10 okwebaasa 50 kati ateeka mu nene moze naye sente azaagala okitegedde ng'ali akozaalidde kati endala ng'agaba enkalu eyo naye olusebera result yekyo oba oluusi fabogezi abamu tumanyi okwefuula bizi ennyo ne tutabeera mu process ogenda okutuuka nga baabikozeeko dda nga Dafi ye mugole yawadde omuntu omulala amuteeremu naye ng'ate oyo gwe yawadde ye ate yaziggyemu bujja nze nali nzigabyeko ababuuza abasooka ne bajja n'abookubiri omuwala omu yali ammanyi najja naŋŋamba otuwadde ebaasa enkalu ne ŋŋamba ŋŋenda okukebera muze nnina wano ng'ekyamazima nkalu ne mbuuza omugole naŋŋamba mwanyina omulungi ye yazikoze eki kati bwe twamuyogera naye ng'atulaga nti teyakigenderedde ez'obwedda mmanyi nazitaddemu katojja kumanya mwanyina omulungi ayinza okuba nga tukitwale nti teyabadde muyaye naye bw'ana agenda bajja kwogera ku mwogezi awe wali obuzibu obusinga obunene bagera kusigala nga boogera ku mwogezi afunye obuzibu wano na wano kubanga nze afunye ebaasa nze gwakoze ekyo era nkigamba nnyo abantu teri ali kusonyiwa ng'omuwadde ebaasa enkalu endala zibeeramu 10 era ddo twalukwata ddo olulinga lwa nnono buli omu akimanyi nti ebaasa ey'okumukolebera mu siringi 10 tuseseetukemuko
ebasa ziringa birabo bene byababuza byonna birabo ekikumpesa basa eno nkwebaza oba nkusiima lwaki oteka mu 10 omuntu yandi kute basa eyo nateka mu sente zi reasonable nebo batotaddemu mutwalo kali wakiteka mu 15 ate muzero oteke mu mitendera kubanga olwo 10 ojazo nazigatta wamu olya kwate singi 10 aluwesenga kasenga gwawo 10 akirabira mu ngeri ndala ere bise singa zimbabuza embuza muri mu mekanti 2 ne manya nkoma kubana abato kuba iyo mutobo muwe 2 no 10 ajja kusanyuka kati yache chirinye kubulabo bwababuza nabo bwetaga okunonya n'okulonda ngo tunulidde embeera yaabwo bwenkanawa bujja mu bantu kikaaki ngere ebirala bwe bibeera so kyekye kiri ku ebyo ebirabo ebisookerwako nti oyina okubanga okakasa era n'abantu baffeeyo okubanga twogedde bingi simanyi oba bikyetaagisa abantu baffeeyo oluusi baba beetaaga okufuna okuwabulwa wakati w'omwogezi we n'akakiiko akategeka omukolo okumanya birabo kye birina okugabibwa lwaki ebirabo ebyo biraba byakuwa ekyokulabirako bajja kugamba tulina obwana obubuuza kati obwana obwo obubuuza nga buli mu myaka wakati w'esatu n'etaano obwo nga osobola okubuwa katugambe eddole kuba gwe twamanyira ku baana naye olinga ye bwayita obwana bwa myaka 10 n'oba twalira ddole w'10 tugenda okumala omukolo nga babuli wali babukasi ku baana abalenzi baayiga okugaba emisipi ne waleti dafi bwoba wali obaddeko omukeera oyina womanyi we bali bakuwadde ekisipi nga nawe tosobola kyesiba zese singa mbaga bajeti bweba ntono waliyo ebintu ebitalina nnyo sente nnyingi muwendo naye nga tolya soolo kyagala waakiri funa ekintu kyanaakozesa oluvannyuma akujjukirireko kati nga bolaba ennaku zina abantu bagulayo water bottles zonna zo tezirina kusukka nnyo naye zati oli mu musana guno ogwaka agamba kambere ne water bottle yange oba mu motoka oba ka flask nakakozesa naye nga ojja kusanga ne water bottle ya 15 n'omusipi gwe waguzeo mubi gw'otage yakozesa gwa 10 kati bano abaana abato ojja kumutwalira ddole naye nga tobadde osobola okumugulira oba akasawo ka mutwalo akatwale ku ssomero obadde osobola okumugulira ebitabo kati ebyo byagundi n'oba osobola okufunayo ekyokuzanyisa nga kijja mu age bracket eyo so mubabuuze bamanye kubanga tugenda okubaliza emikolo nga babikasi ate n'abamu era balina okujja mu bajeti zaabwe nako omukolo gwe nakola nga ngabataabu nali eswaga nafuluma wabweru nga ngabataabu naye loli yali azitegese kuba abantu abakulu baali bamasimu bano nga bataabu abantu abakulu nga bamasimu exactly bano bataabu yali yetegese kati ng'amanyi nti abantu abo bengabi bajja kusiima era nagenda okumaliza nga buli omu anoonya bunoonya kuba kati bamanyi ffe tuli mu kintu mwogezi kati omwana wange wuya nti nga bw'omulaba abadde yeetaaga ku taabu gamwena muka bakolako so onoonya ebirabo ebikuletea kati kankuwa ekyokulabirako waliwo buno obusimu bwe batunda 3,99 ne memory card ya 7 obumanyi obwo namusajja wange yali awo ku gazalandi twogera ku birabo by'okutwala ne mugamba naye olaba gw'ogenda china nodda simanyi beiki mwe bugwera ne muyinza okubanga bugwera wakati w'omutwalo n'ogumu ekitundu gula obusimu twali tugenda mbalala ne tugula ebokisi y'amasimu ge twagaba ng'ebirabo byababuuza naye twavaayo ng'emikisa gye batusabira tetugimanyi naye ng'ate mugumu kitundu nali nsobola okugula ebintu ebitagasa okitegedde kati kyekye ndi mukugamba nti gwe mu bwongo obwo mulina okubeeramu okumanya nti byengaba byebyo abantu bye beetaaga era ate abamu abaagala okubeera uniiki nga bwe twogedde ku uniqueness amusajja ngenda okukola omukolo eyo emikolo ye ekyenjawulo kakati ye yagula yagula sapatu n'ebyangwe ng'obulabo bwababuuza akati yankubanga olwali buli we najjanga okugaba ngamba bano bamaze okubuuza bawe sapatu zaabwe kuba ekisooka sapatu bintu mubitamutyamu amanyi oluzungu bya mukinaabiro n'ekyangwe kiringa kujja nze ne nkuwa ka diodorant oba akasenya ngamba
kati ebirabe byo nabye bikakanyae ngawe twala babiri ebinene ugamba nti otwalira tata ekitanda n'omufaliso kyogezaako okunnyonnyola so byebyo ebisinga okubeera nandibadde nga birabo a gift is a gift kiwa omuntu ng'agenda kisiima so singa agenda kisuula so kyekyo muganda wange. Ah, nange tweyanziza nnyo tufunye omukisa by the way kubanga tubuzizza ekintu kibadde kitono naye mukama atuyambye batulambulidde ensonga ne batwala mabaasa ne batutwala mu birabo muli ba mukisa mwe abali wano ku Daffy Arts nga bulijjo MC Nasser tumuyina banaye tukirize katumukoze senga walinga nakade tukafunye kati mukama wange olwa abantu eyo abatubuuza birabo ky'omuntu byayina okutwala kukyala ne kukwanjula tubadde tusaba tumenyeramenyeramu omuntu abere nga amanyi kino nkitwala kino si kitwala kuwemba ndi ku mukolo. Amin. Kakati katusooke tulabe enjawulo wakati w'ebirabo ebyokwanjula n'okukyala. Oluvannyuma tulabe ebyo ebitalina kugenda. Kati enjawulo wakati w'okwanjula n'okukyala eri mu birabo. Ekifuula okwanjula okukyala kubaawo kw'abazadde. Nti abazadde bwe babeerawo kufuuka okwanjula. Kuba tukitwala nti senga amumanyi agenda kumwanjulira batata kati bya binebirabo kasa kuberako omutwalo kasa kuberako enkoko y'omuko kasa kuba kengo iza abakulu kuba kufuuse okwanjula era n'abamu gyeswa kuba kati amadini gajja singa kubaddeko omwenge ekyo kita ekigula luggi enjogeza n'ekiwasa kuba kufuusa okuki okwanjula n'ebino ebirabo byonna ebisigadde bigenda mu kukyala y'enjawulo ekola kyeriwo mu birabo kati ebise ebisinga abantu bae bambuuza birabo ki bye mbantwala ngenda wasenga gula ebirabo ebyebyokulya katugambe tuguze omuceere tuguze ennyama ennyama eno twagala nnyo ennyama ng'eri wamu ekiyungula kiramba oba bwe kuba kugulunga kulamba newe kuba tekuli kigere naye nga kulamba boba kwete mere temere twale nyama twale omuchere twale toke mwana munyo nebirala ngabwe tubimanyi sabuni nebirala byonanga byandibadde kati obunji bwabyo obo butono bwabyo butunulirwe okusinzira otegede bulunji kunsawo yo kati gwe kyobo tunulire echo naye awo byonna bibabye ebimu kati era ne wasengo sobolo gamazibu ngende wasenga ngenda mutwalira firiji eche kirabo tekiwasa mukazi nayo kimutwalidde nga akasimu kati awo bwero ugenda kutambula bulungi kitute nga akasimu kino botyo kati okukwe kuchala tulabye bintu bina tulabye omutwalo gwa tata engoye enkoko y'omuko ekyokuna gubadde mwenge omwenge ogwo ngusembezaayo naye ngaatedda gwe gwasookanga kwaka tuyina eddiini mulimu abalokole mulimu abasiraamu mulimu Seventh Day abajehova abalala batanywa mwenge kati bo tojja baganti omwenge guwasa kyekiri ku birabo kati ogere ku ebyo ebirabo ku ebyo ebintu ebigenda ku buko ekisooke mu bisolo ebyesitaza tugambye ng'embizi tegenda ekisolo ekyokubiri y'endiga endiga eyo sigimanyiiko nnyo bingi naye teri mu bigenda ku buko embuzi tegenda ku buko era bangi nnyo bagiraba ngeri ku motoka egenda erina bingi byeyogera tekyandibadde kituufu nti embuzi bwe yandibadde egenda ng'oba waliwo omutango oba mawemukirano baki n'ebirala byonna ebyo ebigenderako eno ejja oluvannyuma yandize nga n'omukolo tegunnabaawo oba nga guwedde negende wasenga direct ne bagirirawo olwo nalwo lulala naye mu bintu ebyo byonna byenjogeddeko ebisolo katugambe embuzi n'ente era nabyo tebatwala birume omulala yangamba nti lwaki tebabitwala bisobola okuyimirira mu bantu wadde tebituuka eno ne buli bwe biyimirira wali ne baga nedda ajye kigalisa okutwala ebisolo ebirume oba embuzi oba ente kubanga ebizibu byabyo byebyo so kyekyo kiri ku bisolo nga tuvudde ku bisolo katwogere ku byokulya tetutwala fene fene talina muzizo gwa buwangwa gwe mmanyi ng'omuntu
na ya unya tugambo mutadde mu boxing abwe tutwala ogya mutusanga afana nati aina mukubye ku BMP agya kufana na bulala amapapali tegagenda lwachi gali gono ne kamangu papali olije Kampala paka mubende lije kutuka nga lyononese then tutwala ebintu ebyanguwa emabega kawo era bamwa babadde tebali mu Buganda nga ba tujerega faba wanu mu central nebitundu ebiliranyeo nti abakazi wanu baba wasiza kunyanya na butungulu kino kanchogere mikwano jaffe abategeke mikolo omulembe gwenyanya no butungulu kugenze gugwa kuguserebye tutwale ebintu ebituzzaayo kubanga birabo zebise singa mpa abantu amagezi tutwale ebintu oba migati kubanga bonna basobola okugifuna ate labo bojagala kati gwe daffe nga abantu baye wali nyanya no butungulu mu kasonda ne box endala eri mugati olonda wochi ero jagamba kantu alo mugati nzire na gwe Kampala oba fruits ebibala ebikumika nga watermelon era nayo mulimu banji abamu abali bagamba ne dant kati myufu na chi nebe bimbi akuwanuza nyo watermelon oba nanans nga tuzitatte mu bibo byaffe ezo fruits omuntu ajaza agala ate je buva ne je budda fa babera kulunga de wali nga nyo kwetegeza ebibbo obe box ye impression y'omukolo omukolo boya galaba toyagala gwakweraga kakati bili byonna tubirese olese entebe zaabwe olese echi netwe tago kulaba olujjanga nalu lukoze echi wagenda kugwerawo kati bimu ku bintu bibakola chi bibatunulira ekirala che kitanda olo tuli ku byabakulu ekitanda no mfaliso okujja konga bavambu wangu abulala naye buno bwafe wano bwansonyi eramba den kugamba omutwalo ogwo gulaba abakadde baffe bangi batya nnyo okuvaayo n'agamba omwana we nti nze njagalamu kino ng'omutwalo wadde biri twabyogedde batera okuba ab'ensonyi bagamba jangu nekyolabye kati gwe bweyiyaamu n'ogamba ndi wachachevu Uganda kantwale Bayibuli oba nze Gaddafi kanzigye ne Kulaani kasita Allah yakuwa buwi ate gwonsaba byaki kati okw'okuswalawo we kugiramu naye nga tewandibadde tebatera nnyo okusala kati ebyo byataata byo bingi gwe kyolaba nga tekijjansa kireke kyolaba nga tekijjansa wadde era waliwo ne bataata bano abamu abakaluubiriza abako nze nali mbaddeko ku buko tugenze okukola omukolo kati wano omukolo we bamuzaalira aŋŋamba man mpulira bubi njagala genda kukola ki kola shotiko ne mugamba kansoke nfulume manju wano ndabe we nkutwala kuba nange nze naawe naŋŋamba wa eyo toyi nze nagisimye nabadde wano ekiro nze nagigudde akati omuntu ng'omuko agenda okuwasewuwo ye yakusimidde toyi n'agizimba n'ennyumba ye yagikubye pulasita mazima ddala kale si kibi naye ajja kuwewulamu abamba saba ebintu bingi olina emyaka nkaaga omwana omusaba ebintu ebigenda omulemesa ate okufumbirwa okitegedde gwe byakulema okukola lwaki obisaba omwana azze okuwasa muwalawo nga olusibe enkana ese ebisinga nze mbabuuza gwe baganda bo abalenzi bo basobola okubitwala ebyo mwe byemusabye ono okitegedde kuba tebasobola era ogenda okulabaawo nga beebuzaabuza kubanga mu butuufu tabisobola naye ono asabye ebintu bingi ffe tubadde ku mukolo wala omuvuka omu gwe twali tutwala wabulayo wiiki emu taata yamugamba jangu nga bw'olabye ne tukkiriza tufunyewaawo obuntu bwaffe tutayinse n'okubukinga ku bintu ngenda okulaba nga bakuba essimu tuge kutuuka mu miitingi ya sande nga bagamba taata yasabye booda okusatira tukiridde awo ku muganzi lwazza batundawo booda enkadde tulamuzza batugamba ate engeri gy'asabye booda tosobola mutwalira nkadde tunoonyezza buli wamu wonna w'omanyi nga booda eri miliyoni 5 mu emitwalo egi naye ng'omuvubuka n'omuwala bw'obatunuulira ezo ssente singa bazisigaza basobola okukola ebintu bingi mu zo kuba n'omuwala takola omulenzi double z yeeya bweyiya kitegeera ze nkolawo ze ndya kati double z omusaba otya ebooda nga naye yeegomba ogivuga twali tugenda ekyamazima twagifuna naye twali tugenda taata n'akuba yali akubira nze
nambuza bodo mujifunye ntie bali twali tuina kufuna tin number bajuse bagize manya getetekera bavubuka vuka mwefula mwinzo jichi mechiro evuka muliba yaye nenga nayo tin number jirine ya tuka bwetwa tuka mu nyumba baga matetisoka kubuza tuingirirao bwetwa ingira mu nyumba ne tutula then ne babuza ebiwaso mukyala mbiri na kuba bali tebannabiraba ne tujjayo number plate naga ukiwedde mbazadde oba mukola ki oba mufuluma oba mukola ki yo mukola gukoze ki kati oluso oba okalubiriza oba okalubiriza mbirabe ebyo mulimo kalubiriza kunji mulimo n'okulemererwa kunji era babagole abambe mulaba nga tebazze bibatabukako wali omugole omute yajja yali musajja twali twetegese ze nali waka kati na msajja wange yali ajja n'abako ne bali bali bamuvuga speed nga ona alaba bano badafi bawasiza abaani bakalondozi nga naye nange lwaki sikola ki lwaki siwasa hati sajjawo ategeka omukolo sajja omukyala bayimiridde bagugazia nange okutuka ali pate ko namba tegese kubira omwogezi ajja n'abako angamba ekyamazima sinalaba mugole musajja Zwa saa mukaga da twatu kanga kubuko saa munana bino bizirwa oluvannyuma lwa COVID. Zwa saa mukaga ne mukubira na ngamba wachi ali wagali. Naye abasembi okumulaba bamulabanga agula omunyo. Enaku nga bili emabega. Kacheka byamutabukako. Ayendoza bali tebera byennyona muwala nga ne bamusabye bingi nagamba sijja kujera abantu bakungana nga kazigoke. Omuwala yakaba. Nkaseera ko singana ali manye namba yo. Bro wandi baddo ogenda kuba yangamba omusajja yenna wajira ajje wakiri atuule wali tunafuna kubeeno batuule eri twasatira ne tunoonya noonyawo ku bantu nga buli gwe nkubira atya na musajja wange eyo namukubira nga yakamala omukole ewikisinga satu nanga singa badesa akava mukolo kati mbadde nzija nate yali ava mukolo nga gwachache nga tosobola kuwasa mukazi wakubiri mubyoku bali tebaagala biri serious nti omwasa mutwala ne kutula omuntebe bayimbe obwedda bambuuza kimu omusajja takuyiwe nga wali so abasajja aba bisebisinga ekibagaana okujja ebyo ebintu be babasaba atukeyo n'anyumyamu ne banne gye bavugira boda gye bakola ludo n'amugamba wali waliwo Nansi kombi so omuntu nga totaddeemu bingi abamba ayina ne siyole ezigamba okwasa omukazi amala kuzaalira baana kati bitu kanga bijja kusobako nenga bina bilabo bye bilete bilabo abambi babula akalala akakambwe nnyo abasajja abako bali ya sente zo mukolo tugende maso oli nazi kwata nazi manga manga kati kino njagala okiyige okuva kati buli musajja gwe bali bakwasiza sente batera okuzita okuzibulankanya tuvude meeting kiri mu twavude mu mitwalo nkaga lelelele toto million sat na kitundu enduru neraya tuba tuva mu meeting sentinary park nga ateka mu tiwa ba miramu nga gaba ba weyo litalita nga banywa ako ati nga jukira sports gundi company betting company ina audience wera nga anyiga kwa aseno aseno nga bajikuba kimanye mweno muli ndente muli ndente be ya tate yolugala ya milizo nebirala waliwo musajja omu namutukako kumacha nga tugenda kubuko ngebintu bye basembye yokugula nga kachiko manyi waliwo kachiko lusuwe kakola mwefujjo ebyemengo mubiwo mwogeza abirete nga byokkabi ebiriwo nenga bakakasa nti sente twazimuwa era omusajja namutunulira bwenti yali mukkiriza nnyo nga Yesu ajja bikola sigalawo nga asaba n'asaba paka etwamugamba naye omanye ekiri siriasi yogera ng'omuwala akaaba omuwala ebimundoozi abiinamu omukolo omukono ng'ate amanyi ekika kya bbaawe oluvannyuma ennyo ne tudda mu kalayini mu kasaako kaffe ndoozi otera okukalaba asebo ne bannyabo nze mwogezi naye taata yasaba emiliyoni ya sente n'asaba n'ente nebyo tetubirina sukali tulina wakasawo kamu nebirala buli alina kyalina kireeta omanyi okuswala okubeerawo gwe omanyi okuswala okubeerawo kati aba be bagole abasajja kuba bo eva babeera babala omugole omusajja asooka okubeera wanaye ng'alina kyagatta ng'alaba
singa asubula mwaka moto kakakade milioni musamba so katunde 10 nali akesatu gakadola blaza chigasa cho kuva mukolo ngandi mwavu agendo kasubula nikakuba yingine nyamgamba yingine ye hayo ya milioni nyane chitundu kanabala mu abule meeting yes nakuba omusinde ebe bintu biberawo waliwo ebintu ebimu ebitalina kubera mu ngalo za musajja nze nina omusajja omu twatuuka nga fena tubanja tuli ku mukolo yali mbaga nga ne father agendo mugatta yamuguze motoka ne bagisika father naga manjagala sente zange tutuuka ku garden yali ya milioni 2 nga sasula kem nenga bano baamuwanga sente kati osasudde kuki sasudde garden ne bwebityo kati obutakemebwa olukiko lusigala ne sente ne yena asigaza amaanyi tugeya kusasula ku wante tugende tudde tuya kusasula ku garden treasurer agende nayo ba secretary mudde kuba okuswala kudda mu family bide mitu byo kuwasobira ba muli wantu abava ku nsinga tacha aswala ne family ya nie yegendo kuswala so chona cho okitunuliranga kikulu bye byo muganda wange Azagazo kwenye mila kadabo zedi na Zenko lao zedi MC Nasser Abine bintu bie mpulide vyo kuloge nkuba bitufo bimanyiko Vyo kuloge nkuba Omanyi edogo Jeridi Eitha tulikiriza Oba tulikiriza Ochitegede So ebe bintu jebili Fenga babikiriza ne wankubadde era wali ababikkiririzaamu n'abamu abeefuula abatabikkirizaamu naye ng'ate babikkiriza gyo gyeriri okuloga enkuba naddala ffe ab'emikolo tukulabye nnyo mu bintu bingi nalinako omukolo nga gutambula bulungi eggulu ne litabuka buli kimu nekiraga nkigenda kwonooneka omukulu omwe yali ku garden najja n'angamba MC gendo gamba abagolebo nti enkuba etonya naye nze nina omuntu wange wa mitwalo ameka naye kye nakola ne nsirikira awo kubanga bo baali tebalabika nti basobola okubikkiririzaamu amangu manya ebyo bintu si byangu kugenda gamba muntu ate nawe obeera ng'oba mulogo so saagendayo enkuba netandika okuleetera ddala matonde ye kennyini n'agendayo n'abagamba bannange so ne balamuziganya twalo 15 ne bamuwa omuvubuka najja ne yebuzaabuzaawo enkuba nature ne yebuzaabuzaawo amangu nature era waliwo awamu gye nagenda eyo story nkambwe nnyo kuba nalimva kola mukolo nalimva kuserene yekigo kati baba anvugako bantwala mukyalo omuna nagamba eyo yabadde MC ne mugamba ya yenze nangamba nina olumbe okolo olumbe nengamba olumbe kati nenkubira abo bakyali bange nembagamba ngenda kola olumbe nebagamba kati oba okola ki kulumbe biki nebagamba nebaba kuwa sente zoyagala gendo okole kati nemusaba sente omukyala nangamba jangozi kime nali sizikwatangana nako mbulamu bwange nenkera ku macha nebaleta DJ netugana tufuna sound twajijawo bachengera etuolekere mitiana eteka u system ya feburunji enkuba neeraga nebakubira omuntu waabwe ne already yali ali mukubo kati obutawera na kilomita half a kilomita ngenkuba etonya nga neri enkuba etonya nga abantu bwe bajja ne mukoka tumulaba ayitawo nenga wetuli enkuba tetonya ne tukuba pate obudde nebucha nenga abajja ngabo manya abantu bomukyalo kali lulite lwali rumbe bali kuba pate kwali kukakasa era nze nanyuka ku macha sawe mu ne DJ wa fetu ayitu ina ne bouncer nga tugambo ako ne tukuba nenga abantu abavaawo okujja ku kyalo bonna bagamba enkuba ebakubye ngero obo balaba so kitegeeza ki okuloga enkuba gye kuli mu mikolo okugema wadde ku kye nalindabye sirina yate maanyi gagamba nti etonya ne wankubadde mulimu abamu abalaba enkuba ne bagamba eyo bagisindise kwa singa gye kiri abantu babeeranga eno mu kyalo gye tuli ng'ebirime byabwe biganya okkula olw'enkuba naye ate etonya
Nate Mikolo tujiraba. Nze nakola ko mukola ku MTAC nga nesunze okulaba buli kimu diko mulungi buli kimu kirungi. Omugolo lwali okuva bwati. Enkuba netonya keyacha. Era sibaziwa ya sawa kubanga yali mbaga, mbaga zeda zatandikanga saa 10:12. Sibaziwa ya saa 2. Ne bapanga nga abantu bonna badikoleta bajeo debyabwe buli omu yajeo debyabwe abayimbi bamulinantu be bakuri sevens bonna bajanga kubawa balance wabwe. Fe twali tukyaliwo. Ne tutekako ka speaker kamu. Ne tubala 2-3 ne basala cake. Bwe bamala okusala cake. Omukolo ne gugwa. Kitegeeza ki? Nga bwe tulowooza ago gonna agazibwa agajjira mu nkuba. Nakati nga bwe kinti omulamwa gwa gundi eno kwongera kubawa ku advise abagole baffe. Tusinziire nnyo ku weather embeera y'obudde obuli mu kitundu. Muze amanyinyi ebyenkuba. Yadde atugambe enkuba etonye nansana techa. Bobo oli mu kitundu ng'okimanyi nti ndi nansana yeyaye bwe etonya techa. Manya nti oba nfunye muzita mutya zino mega tents zirimu ebika. Bate wansi basibeyo boarding enkuba ne bwetonya amazzi gakola ki mujja bikola bwekiba kikwetagisa kulinda mu mwaka gulinde osobole okusavinga akasente akakola ki abamu bakola emikolo katika nkulage nga mu December oba ne August enkuba emanyi okutonya ennaku zino season zikyuka ne bakozesa buno palazos muli seti bulungi mutu ali awo ku skies tuli wabweru tugera kuba embaga enkuba yatonya enkuba negana okuja. Ai tuli wantu nga siwo manyi nti manyi gundi omulogo w'enkuba anaakola ki biri bitera kubeera eri waffe. Enkuba n'ekuba omukolo ne gufa. Okufa kwagwo kitegeeza tegubaddeeyo. Imagine millions of money zotaddem bagest tebagenda kujja ne bana abazze tebajja kutuula bamba sigala mu motoka zaabwe kubenda kuzina abantu tebakyajja ku mikolo mu kubanga baagala kulya. Tujja lwa kubanga tukuyinako okwagala. Nenga kanzigenda biddafi. Kubanga musajja wange. Nenga kitegeeza nsigala mu motoka oba nenkuba essimu nenkuteerako ekimu eky'ekkumi ne biggwa. Kati awandibadde waliwo okusinziira kwa maanyi naye nga abagema enkuba gye bali era bw'oba obaagala bali nnyo mu abo abategeka ebivulu waliyo n'abamu be bamanyi amanyi agagamba ono ye bw'ategeka tejja kutonya. Era baŋŋamba leero tulina nnyo kambu nti babeera ne ready. Checho. Ate chinsi radianti. Ati radiasi. N'omugamba omukolo gwange guli kabowa. N'apima namanya kuva Freedom City. Uli erisimanya sitabi ki. Kati bana bategesi b'ebivulu bo. Amanya nti guli Kampala guli ku cricket oval. Ebyalo byonna ebiriraanyeewo kumpi koma mukono. Oba paka Ntebe. Paka Buloba. Paka okusinzeeyo wababaze. Bonna balina kubanga bali omu. Kuba kiyinza okuba n'ekivulu kiri ku Serena kya Indo, kiri mu Conference Center, naye ng'ate abamu bosuubira kya 200 bagenda kutambuza bigere. Kati bagenda kulinnya boda na taxi, bagenda kujja batya. Naye oba ogera kuvuga. So olina okuva mu office atodde waka, oyambale zikuba pata ate okomewo. So tubirabye bingi, era abantu balina okubanga baplaninga nnyo. Oyinza obutaplaningira ku mulogo wa nkuba, ne planningira ku bintu ebisobola okutaasa weather nti singa etabuka. Namukwano gwange nnyo. Namukolera omukole wa kiseeyo. Newe nali nyumyamu naye mu kafubo ne mugala lwaki tofuna tenti eyawamu nanga njala kola embaga nga terina VIP. Abantu abamu bakulidde ku byalo obaddeko oli mwana waakwo naye ng'oyagala osanyusa abantu bo. Kati embaga yo era nga bwe butufu bwayo. Embaga yandize ku kyalo kuwakuliro obe wa taatawo osanyusa abantu baayo. Bwe bagenda mu bifaananyi babagatira rubaga ne bagenda mu bifaananyi emunyonyo bagenda okututukako ng'obudde bugenze. Kati obudde bwe bwagenda ne tuuka time baali bakatuuka bwe bati ne tulya baba balya amatonde ne gatandika okukola ki naye nga setup ya abadikoleta bagimanyi okusinga nga waggulu tewali kintu kiriyo. Nga bwetonya etonya mbi muli direct buli kimu kyononeka. Nakwataneka video naye nga bantu bange naye nga sijja kapostinga. Kuba yatonya teyacha ziba ziwasanga satu ne tuyimirira wabweru etandika ate okukuŋŋaanya abazze n'ebirabo. Buli ayina ekirabo akituwe kubanga abantu bafe abamu
banaba aba wakati yao bemuita bamfuna mpola bamanyi okuddayo nebirabo ajane sepichi na enga azagala kati ne tubijjajja ebirabo so kitegeza ki nti kyandi badde kirungi ne tutangira enkuba ngobudde bukyali kye kikola amakulu agasinga kati gwe bobanga option yo ya mulogo w'enkuba ng'omwesiga nnyo sikuina ako buzibu naye bobanga osobola okujewala ng'obudde bukyali jewale That's podcasting of Lijo to be our home, Polam, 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 Mazan, the cameras, Lijo. Peace and love to Sinkano Lala.